lifestyle nange sega omulishidi mbera nkola no mukuru ediga wikili fusali ku kamera onakuru neno tubera no mukuru Calvin Kayanja wane mutundwe ku madala Calvin uyanjulira abantu laba mugamba muti abaganda baffe abalina je mutusa akengalo mwana Calvin Kayanja ngabulijjo ku lw'ensonga zammwe ebizibu bye muyitamu ku mawanga oli wano bwe Uganda oyagala genda bweru neto manyi makubo matuufu na mulimu kigwo oyagala mutuufu tutuukirire tujja kulaba ntukuyambako mu nsonga ezo ina obuzibu ebweru na wano mu Uganda kulaba ntokukusibwa oyite makubo matuufu ogende ebweru okukola omuntu akufuna atya abantu banyo beebuuza nti tumujjawa enamba yeriki ya so bobo oyagala okunfuna bobo oli bweru kozesa WhatsApp 0757986069 ate gwali mu Uganda era nkubira ku namba yemu kuba direct tusobola okufunza obudde kale nabumba complaining atobadda so WhatsApp nga bwe bamanyi nti saawa ene emirimu gyonna baagiggala gyonna emirimu gya kampani sinza kugikwasaganya bwomu ebirintu ebyo byonna baalina ababikwasaganya naye amakubo bwe baagaggala tebakyasobola kutuuka ku yafeces zaffe so bannayuganda abali ebweru bategeere embeera eno ate mba advising nga bwoba olina ekizibu famire ye tukubire bwe batukubira amangolo tukikwatako mu bwangu nnyo than WhatsApp kuba kubaako abantu bangi kale ensonga eri mu ddiiro wagenze n'olumba omwana oyo muna 256 ndozo mmanyi abeere saidi zeyo Dubai abantu tebakolokota nnyo kiki buzibu ki obuliwo wakati w'onoyo mukyala nabadde mpa submission yange ku nsonga eyo saalumbye kuba sirina buzibu bwonna na muntu yenna nabadde mbatangalizaamu ensonga omayinze nasalawo okubeera ow'amazima mu nsonga zonna kitegera kibi nnyo bw'okeera ku makya n'osindika omwana wo ogende ebweru okukola n'agenda mu bufumbo oba n'afuuka malaaya okiwulira bulungi gwe njagala weeteeke mu bifaananyi by'omuzadde eyakeera ku makya n'asiibula omwana we n'amugamba nti genda oyiye naye okuva lw'eyalinnya mu nsi bw'ati nga ze yandiweereza ng'essente yatandika kukwata mu vidiyo na balenzi so omuntu ng'oyo ngaffe abali mu sosayate y'abankuba kye tuba tulina okumugambako ye n'agaana kwetereeza bwetereeza naye ngaffe tumubuulidde amazima naye nga ye malaaya well sisaakugandi malaaya era sinnakyogerako nti malaaya naye nze nali njagala okukibalambulira ngamba gamba nti omuwala oyo yagwa mu kikoosi kikyamu ebyabavubuka bali ku kaliwali kaliwali omuntu abeera mu Dubai omwo nga yagenda na kampani n'agiddukamu nga talina mpapula alyawo ne polisi yamunoonya yamulemwa okiwulira bulungi ne polisi yamunoonya yamulemwa n'emuvaako alyawo lwakeesa lwakola ki lwabala so abavubuka abatalina mulamwa bakeera mu jimu kwekuba kizigo okweyerusa ne kufuuka okweyerusa so abantu abo batasobola na kuvaayo kulaga nti nze nkola mulimu guno mbeerawo bwenti oba nyinza kuyamba mu ngeri bweti sisobola bakkiriza ku associatinga na muntu yenna gwe mmanyi nti yeetaaga future entuufu wanamba manyi baferiya lwaki mu bantu bonna bonna era wanokoddeyo yomuna wanu gwendaba nti atandise okubula kubanga nze nakunyonyode ne nkugamba nti nali faani nnyo wa muna nga tannagenda Dubai yali Saudi ng'akola video era nga tukukola ki tupushinga ne bwe yava mu kubeera entertainer ate n'afuuka malaaya oshegera n'atandika okukola ebintu ebyobwa malaaya maze n'okyatula ani nkubuulira n'atandika okukola kati kankubuulire n'atandika okukola ebintu ebyefaananyirizaako ebyo koze ne bwe oba okolaakola mu video n'omuntu nze abavubuka be Dubai mbamanyi bayuza ate gwe babagenda okusooka okusamba ng'omupiira okitegeera wanu nze mbamanyi bulungi bakoze ebikolobero byonna ku bannyinaffe abagenda e Dubai bali awo bakkaliwali be bajja abawala mu mayumba n'amala okumukozesa n'amuleka awo olwoleero tulina enamba y'abannayuganda bangi abali ku street z'ekisalujja Adjumani nga beetunda naye nga pulobulemu yali y'abavubuka abo kubajja mu nnyumba ne bassa ku street okitegeera so siyinza kulaba muntu asosiyetinga n'abantu abo ne sitamulabula kubanga mbamanyi tebalina future wali oyogeddeko naye n'omunyonyola akabi akali mu ekyo kyali mukola one bwe tuba tumitingira ku midiya olwonjogera naye olwonjogera naye okitegeera nze bino mbiwulire era nkimanyine famire ekyeyitamu oyo mwana tokyayinza kuŋŋaa nti alina sente zaweerezeeka nga luli kati olwo yadda mu malala kati ye Derrick abiyingiriramu wa Derrick yabiyingiriramu wa
dediki one dediki tsiye ka osega sagana kumenya nnyo bantu bano machi manya nekwe manya ndi buli roli ya associating na omuntu atosobola kutulaga muli mugwe akera mu jimu bakera kwe Yerusalemu bakera kukola njala Dubai tebalina wadde biwandike bibogera ko manya ogenda kubera failure kubange bikosi byabavubuka bya Dubai twabiko wadda kati muna mubyakola gudosa nokola ekintu nokati kino kirungi mwanku badde yava ku mulama golaba bibi byokka awano ku entertaininga kirungi naye mwongeri ki kitegeye naye entertaininga obaguza ati kati chenku gamba wano nti lulibwe yajanga ku jetuli nga abera ku TikTok ma TikTok yajjo kujja abantu abalala bangi naye ate nebera bila wano ozimbira mu chotali toli muyimbi toli comedian kozi TikTok yo ekwambaza ekintu banje nyaba jira mu TikTok ani mukubuza bwe babate bakutte kubo dunji kwema nyanga abantu bagenda komekereza ngale tubala bako oshitegera nakugamba wano ku story za Brisha ne kugamba mwana oyo ala nyamukute naye agenda komekereza bwati ane baga kayanje yogerachi naye byakomekereza biti antuli mukubi gatalimu tebachasumula music ne bwetu banga te tuli mu COVID online dali ko inago mulaba atambula ko online ushitege nagamba mwana uyo mu promoting a musical nicho sichi ali mwana mufunira omulimu akolo badde yagweru akolobwa kadama dano kono no budde bwe abamu bagamba mbuto yagala oba wali toyagala mwana ya kuiteko atampite ko kuchinze nkola business ndala nyo kuzo mwana uyo nti ye yavaye eringa koze erinyalye kati nojja wadde biri byali byabulima nti wali oyagala kwana naye bagamba nti walaba akuiseeko nga yomu ku bantu abainspiringza abantu waneno ewaka nga bakomyonga baba kukiri ngolaba akuyita kuno yagala anti kati labayo omwana oyo yainspiringa abantu bangi naye ate n'amaliriza nga okuinspiringa kwagenda okuwono nawe tuviirayo fe basekano lya kitegeera kuba toyinza kungamba yo proud kadama nga bogenda ku TV ogamanze bambonyabonya kati oli proud kuki oyagala kati ati kati labayo yes baba yali ayogera mazimo olwalera aliriddawo masika chips toyina woyinza kungambira oli proud kadama nga okisika chips olwa wakola kyebweru tanyama milimu ekitu twale ebweru kudda kola bintu wano bitwale kawo tubikole muongereri extraordinary ne bwoba wagende ebweru ngofune mitwalo kyenda obo kusinga ono okukamuko toyiza kudda wano kunonya lukomero nako olulwaki atoba wava kuche ekyakutwala kucheyo in the first place kubanti okoyo kole bintu byawo ntebile muse ate bwogenda kucheyo bwongo bone butachuka nodda ngo yagala kola bintu byebimu byewalika wano ngogama ndi bikule myokola tubate tumanyo bato igabu yizi ashitege so abana abo nino kubate kamulaini ndufu kubanze mukulembeze wa ne bantu banji nyo omubuzo yagalagena munsi cyo kubeke bakugamba UAE heye Dubai cyo gamba tewali yo milimu ngai bakisubira UAE ayo noneka chafu kachidukiro chabono nyi emirimu gyejiri ne mitono nyo ne sende zigiri ko mitono compared to consenda ekisoka UAE amasanyu manji nokweyagala kuonje liba na abantu banji kankubulira bana Uganda gye basinga okugenda olwaleero UAE gye basinga okwekukusa okugenda so subira yabalemereddwa banji okimanyi nti obufero obuli mu UAE nga bana Uganda be babukola ku bannaabo tetunnabula bako mu nsi endala nti UAE okugiyingira nyangu nnyo abana Uganda banji nyo mu UAE nga bw'okiwulira nga tebalina mirimu nga baginoonya ne bagibulwa balina mu overstory yali myaka etaano aliyawo alinda lwe bali mukwata bamusibe kye bamusibe bamuzze wano abo babulabe nnyo basinga ne bomu zino zinnamuzisa bafeza abawala ngenda kufunira mulimu guno olwo ne bababba ne basuule eyo nefuuka society endala kyovola nti abantu abagenze mu UAE Dubai Abu Dhabi tebalina nnyo bye bakoze Uganda kubanga obulamu obulamu bungi sala yakomona ne bamukuba embaga Achievement. Sa achievement yeyo. Sa achievement. Achievement ya byansimbi. Omukolo tekukolewa mutini. Kasta kalidi ya gukola. Ikali kati tusubira nti abantu abaveno abasinga obungi bagenderinga tebalina mirimu gye bagenda kola. Society za bononye. Mpitirivu nye Dubai.
chovola baba genze yote bache funyemu. Okuleka baba uru batu. Abage nanga baba manye nako ya batu walibwe. Uchuli ya bulunji. Kubanga. Chengubulia ndia. Akatoko kaba na Uganda kanyi nye Dubai. Aba korobwa malaya. Aba ferezezo na society zaachi. Zanja uru. So omuntu bwagende Dubai. Ngata ina mutima. Mukozi na kujukira waje avude. Touch making. Ola abana baba debe isabunu nje mawanga amalala. Bua agende Dubai na hata niko kutuku na mila. Duwachi. Dubai. Dubai yeri mwe sanyuri inji. Erisi kuulabu limuzimu gono lini buwaba ya kusirikira. Chovola nti. Aba walabo. Na aba renza bagenze Dubai. Febo tutu nulida wano sende za wezi ingila zitia. Beba singo kuwele zobu swazi. Sende ntufu wano. Nezi kulakula njiza abantu. Zite lakuva Saudi na Qatar. Kadisa, Dubai, sente zo naba zimalira Dubai. Katisa weno, Ogambia Dubai te wacha aliyo sente nye, nungi bulungi. Kati sente zisinga monsichi, muzine zaba walabu. Mchila chinene. One, Dubai sente jeziri. Nemba den kunyo nyola kumasanyo. Nebi ntuwe bitizita geti nze, bingi nyo, ebikemo. Bingi nyo, otagwa mubafero zisanyo kamu. Banabana betu ndane mubana Uganda banabwe. Yuna mani. Ataka stoba ngo inamu waka sente. Chiri Dubai salu jao, isa hawe migiri ba, bagala kusika businga ba na weka ambala. Chimenya mateka? Ebisele businga chimenya, chimenya mateka no wa malaya wanubu menya mateka, naite babu kola? Babu kola. Babu kola, so, kumenya mateka chijibuli wa mweda babu menye, da babu mbanyi mekwano jangi. Na yeze nchimanyi nyo, ntivanja bali mwolimu wago kwa ba malaya, ngeensonga zezi no wa manga ya limbi wa mwolimu, ya gende la kuvisiti visa, negu wako tayagala kuswala kuda, ba mwolimbo mwolimu, bamu tuwalange cho chiba mutuwali. Demu nenga chiba mugambi. Nenga ta ina chakola ino kulio kubela o. No kusasura wa agendo kusura. Hata ino no kukolo kula ganti sichi ndi agenze kucheyo. Taviri demu hao. Nesa angalimu buwa malaya. Kari, yoyo mkulu Calvin Kayanja.